twebaza muli mutyaye ebali bakuuma atukumye bulungi naffe. Nebaza Mukama kuba abagenda okukola akavidiyo kano. Nsaba Mukama abawa omukisa. Buli yenna akalaba n'ateeka mu nkola kikagamba Mukama akwongera omukisa, kubanga Katonda ekintu kyayagala tugabanye ng'ekigambo kye. Ate we tuba tugabanya ekigambo kye aba akyagala, kubanga kye tulina okukola kyokka muffe na muffe, kye tuyinza okugabana muffe nekituyamba nga kitwala mu bwakabaka bwa Katonda. Kugabana ekigambo kye kwe kwagala owulira okugumiikiriza ebintu byonna ebyo. Naye nebaza Mukama olw'obulamu bwonna, olw'ekisa Katonda kyatuwadde. Olwaleero omukozi nga sinagenda mu maaso, amanya mpitibwa Ivan. Nga sinagenda mu maaso olwaleero kyenjala lubagamba, leero mbadde njagala tutunule ku bibala, okubala ebibala, okubala ebibala. Katonda twagala nnyo tubala ebibala. Abampuliriza bannange, abalokole, abatali balokole, munambaaniriza ku mukutu guno. Tugenda kusomanga ki kye tulina okutambuliramu okubanga tambula bulungi ne Katonda agenda okudda atusaanye nga tukoze eki, tusaanidde. Jjukira tugamba mu Befeso sura 5:27 nti nkomawo okukima ekkanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro, etaliiko bbala wadde olufunyiro. Naye oyinza okugamba ekkanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro esoboka otya? Muganda wange osobola, mwannyinaze osobola, kubanga singa yali amanyi tekisoboka teyandikoze eki, teyangiteeseemu. Tuleke ng'okujjulula ebintu bya Katonda. Ye yatumanya nti kisoboka lwaki? Bwe yatuwa ekisa. Ekisa weekiri, kankuwulira ekisa kijjudde. Olaba empewo nga wejjudde mu bbanga, n'ekisa we kijjudde. Katonda waatuwadde ekisa, atuwadde ekisa okukola buli kimu. Atuwadde ekisa ekyokusaba, ekyokusiiba, ekyokugaba nga tukowanga ne wogaba omuntu naaba nga kukoze ekintu ekikyamu nga ogamba Mukama nze nyongera ekisa nsobole okugaba. Nga kugamba okumanya Katonda atuwadde ekisa ennaku zino nti omuntu ne waaba akuloze ng'omuwadde ekintu n'atwalayo n'akuloga. Kati ate tulina gamba nze benyamba be bandoga tebasiima banjogeera. We mulabe essanyu agenda okulemesa buweereza bwe. Yakimanya nti onaasigala ng'ogaba oyitinze tageti yo ku nsi. Okitegeera okuyitinga tageti ku nsi wano. Kati avuba nnyo okulaba ng'akola ki? Ng'akulemesa okuyitinga tageti yo. Naye nga Katonda yateekawo ekisa, yagamba bw'olaba ng'omuntu omuwadde ebintu asigadde tasiima akuloga, ddayo eri ogaye Mukama gw'oŋŋamba okukola kino naye kino nakino kirimu kinnamu kiti. Naye nsaba ompe ekisa nsobole okugaba mu mbeera bweti nga tebanjagala bankyawa bempa be bandoga. Nsaba ompe ekisa. Onaaba oliawo omuntu kubagamba nembe tufaayo nga tonnawa muntu kintu, sente zisabye ez'omu musaayi gwa Yesu n'ekirabo gane Omwoyo Mutukuvu nnyamba. Njagala nyambaza ekisa nga niwe ngabira omuntu oba alina ekintu kyonna kyakoze tewali kibeerawo. Omwoyo Mutukuvu waali naye mmwe ekibatta ng'ogaba ng'okomaawo. Gaba esente ezo ziwongeyo ogambe Mukama nkozi guno gwe wantondera munze nina okugaba ngabye, naye nsaba nga wenkigabireko ekintu ekyo kyengabye kigende kitunyuza omuntu oyo amazima. Kireka kimunyumiza ekibi n'omusango. Ensigo eyo okitwale ng'ensigo gy'okusizeemu. Omwoyo Mutukuvu agenda kukola. Oli ne wanaakola ebibye tebigenda kukwata. Lwaki? Kubanga waliwo ekisa ekyokukola buli kimu. Tasobola kulekerera. Bw'onaako wasitaani anaaba akuwangudde, dda wansi ogambe nga wenziwaddeyo teri kigenda kubeerawo. Kitegeera? Kati kyembadde ngezaako kiriwa nti Abefeso 5:7 kigamba nti akomawo okukima ekkanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro. Ekisa weekiri.
akuma okukima ekkanisa etaliko bbala wa olufunyiro. Gwejjukira wali eri mu Isaaya essula 1 onyirwa 18 mpaka ku 2. Jjukira ekyawandikibwa ekigamba nti mujje mwenna tutuule ku mmeeza. Ebibiiri byammwe ne binaabitwakaddenga bendera emmyufu naabitukuza ne bibanga omuzira. Okiwulira? Naabitukuza ne bibanga ki? Ne bibanga omuzira. Akugambye mujje tutuule, kati ate wali akugambye okoma okunona ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro. Kyokka ate wodda wano nti nebinaaba bitwakaddenga ki? Naabitukuza ne bibanga ebyoya by'endiga ne bibanga omuzira ne biba byeru. Kitegeeza ki? Nti muganda wange tulina kuddawo okweraliikira. Omusaayi gwe mujje mutule ku mmeeza akunaaza. Naye kyambalo ki kyagamba okuba nga tekibaako bbala wadde olufunyiro? Muganda wange si kyambalo nti kiri awo okyambala bwambazi nti olina okisabawo ekyomwoyo ne bakikwambaza. Nedda, ekyambalo byebibala. Byebibala. Okitegeera? Ekyambalo kwe kubala ebibala. N'obala ebibala. Waliwo n'olunyiriri lwe tutera okwogerako Yokaana essula 14:14 nti bwe munaasabanga ebyo byonna byonna mu linnya lya Yesu nange naakibawanga. Naye ate bw'ate oyagala ekyo kituukire, genda mu Yokaana 15 otandikira ku lunya lwe 15 paka 19 lugamba nti si mmwe omwannonda naye nze yabalonda mubalenga ebibala eby'olubeerera. Mubalenga ebibala. Era akaddako kagamba nti mubalenga ebibala nga temukoma. Naye akaddako kagamba nti buli kye munaasanga mu linnya lyange erya Yesu naakibawanga. Okiwulidde muganda wange? Bw'obala ebibala buli ky'osaba kikolebwa. Katonda ayagala tubale ebibala. Tusooke tugende tulabe ku bibala byebiriwa. Ebibala biriwa? Tugende mu Magalatiya essula 5 olunyi lwa 22 n'okweyongerayo. Abo wali kibayita ebibala. Era watandika bagamba bino byebibala eby'omwoyo. Omwoyo Omutukuvu byagaba. Okubala ebibala. Ekintu ekyo kireeserwa ki? Nti ekyambalo kiri kye tugamba kiri Yesu kyagamba nga okutali bbala wadde olufunyiro wadde ebibala weebiri. Mu bibala tunula mu Bayibuli yawo weetegereza oba ogirinaawo oba kwotinga Magalatiya essula 5 olunyi lwe 12. Yagamba bino byebibala eby'omwoyo. Sigenda bivawo nga onagamba oda naye kangende nga nkwata kimu na kimu. Bayibuli egamba emirembe. Emirembe. Yesu ayagala obale ekibala eky'emirembe ng'omuntu n'anaaba azze akunyizizza. Omuntu n'anaaba azze akoze eki? Waliwo ekigaanyi ayagala ofuna emirembe mu gwe. Sigamba gino emirembe gy'okumulola ng'omuntu ali awasika. Emirembe mu mutima munda. Ng'oli munda muli owulira emirembe. Naye emirembe tugifuna tutya? Genda mu Yokaana essula 14 olunyi lwa 27. Agamba mbawe emirembe. So singa ensi weegaba nga weegiwa naye emirembe. Mbawe emirembe. Emirembe gya Yesu gye giriwo. Temutya, temweraliikira. Naye mbawe emirembe Katonda Yesu lw'owulira ng'ofunye okutabanguka mutima gwo saba emirembe. Saba Mukama akuwa emirembe. Saba Omwoyo Omutukuvu Omukama, Omwoyo Omutukuvu ekibala eky'emirembe kibuze ntabanguse neereeta emirembe mu nze. Gamba Yesu mpa emirembe. Owulira emirembe weewaawo aminisita oba oyita mu ki mu biki naye Katonda akuwa emirembe. Okitegeera? Ayagala obeere n'emirembe. Ekibala kirala kye nanoogeddeko. Kati bw'oba towaze emirembe otabanguka lufunyiro. Okitegeera? Okitegeera? Ekyambalo tukikuumye. Kizzeeko olufunyiro.
kizeeko ebbala okugumiikiriza. Katonda ayagala tubale ekibala ekyokugumiikiriza. Saba Omwoyo Omutukuvu akuwe ekibala ekyokugumiikiriza. Ekibala ekyokugumiikiriza kikuyambira ddala. Omwoyo Omutukuvu musabe akuwe ekibala ekyokugumiikiriza. Si kuno okugumiikiriza okwensi. Kubanga n'abensi bagumiikiriza. Omubbi asobola okugumiikiriza ensi ne zimuluma n'alinda n'ajja nabo. Omukyala asobola mu maka naye ng'abaddewo lw'abaana, muyinza wano ndiwo ku lw'abaana, naye ng'amazima gali nti munda muye taliimu mugumiikiriza. Ogumiikiriza kibayita endurance, kiriri munda, endurance. N'oba ng'oli munda ndiwo ku lw'abaana naye nga yanobadda taliiwo, naye aliwo ku lw'abaana naye agw'amaka yanobadda. Kati ye Katonda ayagala okubiikiriza kuli okw'omunda. Omuntu n'ajja n'akuvuma, omuntu n'akola kino oba ewaka omukazi n'akuvuma, talokokanga oyagala alokoke naye nga gana ebyabalokole bya busiru. Naye gwe muli munda n'ogumiikiriza ogamba kamanya ajja kutereera. Kitegere ayagala ekyo. Kati bw'oba togumiikiriza lufunyiro. Ekibala ekirala ayagala ekibala ekyokusanyuka. Amidisiti okuyita mu mbeera waliwo ebitabangudde tebakwagala mabanja bikoze bitya, ayagala essanyu, mbeera ssanyu. Funa essanyu mu mutima gwo. Onaaba ng'ojjudde okweyaliikira, ng'ojjudde ennaku, tolina ky'ogenda sobola kuwangula. Yesu ayagala obeere n'emirembe. Onaabala ekibala eky'essanyu ng'oli mugumiikiriza. Essanyu nga waliwo ebintu abantu bajjaga mulokole bannaa. Obeera nti essanyu olijagala baba mu kunyiiga gwe osanyuka. Naye bw'onaanyiiga n'otugubala olowooza bali baneegomba okulokoka. Olaba ofuusa omulabe wa Kristo nga olemeseza abantu okulokoka. Olw'okuba nti oli mulokole naye tolina ssanyu tokyukangako, bali bakusinga n'essanyu ab'ensi. Baganda bange, tukuume ekyamba kyaffe nga kitukuvu, tuganyaako olufunyiro. Mu kifo ekyokusanyuka ate wonyiiga lufunyiro. Tugenda kwongerezaako awaddako omuntu bw'anaaba atusoboseza nga tufunye data. Mukama abawa omukisa. Wano tugenda okwongerezaako mubeere bulungi. Mbaagala nnyo naye mukuume ekyambalo. Olufunyiro